Amanya gange nze nakachwala Asia. Nziridde Kabuma. Njagala okuyiga ekibbo nsobole okufuna mu ssente. Nsobole okulabirira abaana n'ebirala. Mbadde ndi mutembeeyi ntambuza ebintu nga mbitunda. Menyeka kuba ntambula n'omwana ku mugongo ono nga nkola. Right now we are at the Sheraton Gardens for the 5th Star World Day. And it's going to be a very interesting event, and we are looking forward to having very many people already jotting in. We have Macquarie students here for the event as well. So it's going to be quite a busy day, but also very exciting. We look forward to seeing more people and having a successful day. I came to learn how to make pads, yeah, so that I help those people in the village. Ladies and gentlemen, friends, welcome to the 5th Sawa World Day. It's a very special day. It's a day of hope. It's a day of possibilities. It's a day that we celebrate local solutions created by local people that can instantly provide transformation. Olwaleero nze nasomesezza butiko. Mu kilasi, buli kilasi gye nsomesa eweramu abantu 227. Njize engeri gye bakola keeki, engeri gye bakolamu earrings, engeri gye bakolamu kando, n'engeri gye basimba obutiko. Nkyali mu kuyiga kibbo kino. Embeera ejja kukyuka. Kuba nyongerezaako omulimu ogw'okubiri. Ngenda kugula ebintu, ngende nabyewaka, bino bye ndabyeko, ntandike okukola nange. Mbadde mbayigiriza kibbo. Era kajayagala gye mwana ne mutuyiningirako ekibbo. Ne banyonyamu embeera gye nvuddemu esomesezza abaana n'omwana mubalaze. Ne mbagamba sifaina kwogera Luzungu. Naye omwana kati gwenesa yanyogerera n'avunula tamanyi. Ndi musanyufu nnyo. Era mbadde njolesa Daddies. Daddies najja wano ku lwaku lwa Sawa World yali 2015. Obulamu bwange bukyuse kubanga we najjira nali siina mulimu. Okusookera ddala nali nasoma nenga emirimu gyagaana. Ndi musanyufu, nina ssanyu lingi okubeera ekisookera ddala nateeka mu nkola kye nayiga ate n'ekinnyamba. Kubanga nfunamu akasente akawerako naddala okuva lwe natandika okufuga nafuna omwana ntambulizaako kati olunaku nsobola okufuna nyinza okutunda Daddies za mitwalo wakati w'ebiri n'emitwalo ena sente zange bwe mba nziina nsobola okutuusako kye njagala nga bwe nkyagala oba kyakulya ng'ekyo oba lugoye ng'olwo oba actually waliwo ne level gye ntuuseeko nga kati si kyetaaga nti mukubira essimu nti watabeerawo mukubira essimu tiali ssebo omwana yalwadde aa era nkwata bukwa ssente nga ntwala mwana mu ddwaliro ebyo abimanya mmaze n'okuvaayo nti omwana yalwadde ne mujjanjaba. Local Solutions Competition, this is the first one that do here in Uganda. Our first prize goes to creative. So it's been a month since we had our 5th Sawa World Day at Sheraton Hotel Gardens, and 131 businesses have begun. The students of Macquarie University outdid themselves, and today we're here to come and witness. Behind me you can see some of the businesses that have started. Like all making stores, but what is so unique about your store, like different from the other? Well, this is a multi-purpose charcoal stove. It's durable, it can last for a very long period of time. You can cook two things at the same time.
really it conserves a lot of energy. You can use about 2 briquettes and we've already sold some stoves. We attended an entrepreneurship project, expo actually, by Sour World, and we picked up the idea from there and then we came here and made it better. We've made like smaller sizes like this. They go for 35,000, we sold 2. This project is going to help us because, you know, with a growing rate of unemployment in Uganda, this is a way of becoming self-employed. About 3,000 people attended this year's Sour World Day, and 131 businesses have already begun, just as we've seen today. The vision for the Sour World Days is to create a platform where unemployed youth and community members can come and learn simple, practical skills to instantly create self-employment, but also improve their livelihood. Crazy!